Baliddwa enkikwe oluvannyuma lw'okusanga mutuuze munnaabwe ng'attiddwa abantu abatannaba kutegeerekeka. Attiddwa ye Robert Kajoba ng'abadde akola mu kirombe. Kigambibwa nti aliko ettaka lye ly'abadde yaakamala okutunda ng'oba olyawo abaamuse baabadde bamwagalako nsimbi ze yatunze mu ttaka. Kajoba Robert y'abadde amaze okutunda poloti wabula abatemu ne bamulinnya kagere bw'atyo ne bamumiza omukka omusu. Ono abadde mukozi mu kirombe kya goodi ekya Lubanga era nga batuuze ku kyalo kya Kakungube mu disitulikiti y'e Mityana be baguddemu ekyekango olwa munnaabwe okufa mu ngeri ey'amatankane. Okusinziira ku ssentebe w'ekitundu era nga muganda w'omugenzi Bamweyana Frank ayogedde ku ngeri omugenzi gy'atunzeemu poloti emutuusizza okumutta. Bye twawuliddeko mbu yatunda poloti oba sente yali akyali nazo era ne bamulaba nazo ne bamusooberera kwe kumutuusaako obutemu obwo. Bamusanze mu nnyumba ye nga yafudde. Yatugambye erina omuntu omu gwe yakutte, naye bwe tumaliriza okuziika kuno tujja kugendayo twongere okulaba omuntu oyo mawulire kigaawa. Abatuuze n'ab'enganda z'omugenzi nabo balaze obulumi olw'okufiirwa munnaabwe mu kaseera kano. Benyamivu nnyo olw'enfa ya mwannyinaffe gye tutaategeerekeseeko mafa ge, naye kyannaku nnyo okuba nti twasanze abatemu bamaze okuba nti bamutemula, era tuli mu nnaku y'amaanyi nnyo. Era tusaba Muzeeyi Museveni atuyambe tufune obwenkanya eri omuntu waffe oyo eyafudde. Naye tuli mu maziga mangi ennyo kubanga yafudde mu kikangabwa eky'amaanyi, yalese abaana abato, tetulina kyabbakolera. Namwandu n'abaana basabye okuyambibwako mu kunoonyereza okuzuula ekituufu ekyasse omuntu waabwe. Etutuukirire abasse taata waffe kubanga taata talina kyatulekedde, talina kyatulekedde wadde nti kiikino oba ttaka nti liirino, tewali wadde n'ekimu wadde n'ekikumi. Maama waffe tayogera kati awo. Naye ekifo ekyo kyennyini mwe yafiiridde banoonyereze kyavudde kuki, ku poloti, ku maka, ku butabanguko, ku miriraano, ku ki? Kubanga taata waffe oyo yabadde atuyamba ng'abaana mubalaba bwabalese, tumanya agenda bayamba kubanga gubadde omukono ogw'ekyuma. Tusaba abafuzi basimeewo sula mpya bave nnyo ku muntu oyo yakoze ekiki ekikola ekyo. Mutabani we eyasoose okutuuka ku mugenzi ng'afudde aliko by'alambuludde. Nakkiridde era twasoose kutuukirako ogwo omusaayi. Nga tonnatuuka waka? Nga sinnatuuka waka. Omukebera era natuukidde ku ngalo. Amukwerwanako. Mubadde musula mwenna? Mukusula ffenna. Nze muzeeyi yali yakola ki? Yangoba. Nga yaŋŋamba. Mwasulako mwenna? Ee, twasulako ffenna. Nga muzeeyi yali yangoba. Engeri gy'alaba nga omukazi yali akola ki? Asulawo nga byonna tabikola ki? Tasobola bisobola. Tugezezzaako okwogera n'omwogezi wa poliisi Kawala Rachel wabula ng'essimu ze ezimanyiddwa tezikwatibwa. Bya kitongole ky'amawulire ekya Salt TV Omunnyo.